نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك لك ربي يسر لنا ولا تعسر لنا ربي يسر لنا ولا تعسر لنا أي الله تكسب وتكرمو بغانغو موسونغينو جتواتانديكا ولا تعسر لنا تكرمو بسبو اللهم انقلنا من ضيق اللحود اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا ومرادنا كلها سهلا يا رب العالمين أي الله قوة قامان تبري الناس بوموان كلا أي الله تكسبوا توانو كري استجب لنا آمين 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 استجب لنا آمين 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 استجب لنا آمين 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 فقطع دابر القوم الذين ظلموا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم اللهم يا سامع الصوت اللهم يا سامع الصوت ويبقى توندا وليلا مربوزي اللهم يا سامع الصوت ويبقى توندا وليلا مربوزي buli muntu wanasaba okusinziira mu lulimi lwasinga okutegeera nga tusaba obeerenga otaase eggwanga lino onsurna ay Allah tukusaba tutaase min alqawmi adh-dhalimin mu bantu abalyazaamanya kubanga batulyazamanyiza bingi Allahumma ansurna ay Allah tukusaba tutaase min alqawmi almunafiqin ku bantu abannanfuusi ay Allah abantu bonna bebawamba tukusaba babanga gye balinga balamu obabeezeeyo nga balamu ababona obulamu nga bulungi ay Allah baba nga ddala kituufu abamu battibwa tukusaba Allah byonna bye bakolanga birungi gy'oli obeerenga obasonyiwa ate na byonna ebyabasobako nga abatonde ay Allah tukusaba obeerenga obaddiramu ay Allah abantu bano bali wano bakaabya amaziga ekyamazima nga buli muntu ensonga gy'aleeta ogirabanga y'amaanyi ay Allah tukusaba obeerenga obanyiga ebiwundu obaddiza abantu baabwe Allahumma ya man ajaba nuhan fi qawmihi Allahumma ya man nasara Ibrahima ala adaihi wangegwe Allah yankula Ibrahim no gambo muliro tikuni bardan wa salaman ala Ibrahim ay Allah tuksabana bano berengo basizo obutebenkevu Allahumma anzil as-sakinata wal wikar wal baraka Allahumma anzilhum as-sakinata wal wikar wal baraka ay Allah tuksaba berengo batera mu mukisa no bwangu mbuguminkirize buboleseza bali badde bakoledde ekisinga kawo ay Allah tuyise mu linnya lyo nga tukusaba ay Allah oberengo tutasa oberengo tusonywa oberenga abantu bana abatulyazamanyiza ebbanga eddene ay Allah tusaba obeerenga obatujjirawo ay Allah tufune obuwanguzi naffe tubeerenga tukulembera eggwanga lino la sahla illa ma ja'altahu sahla حاميم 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 هم الأمر واجعل النصر فعنا لا ينصرون تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وكابر التوب شديد العقاب الطول لا إله إلا هو إليه المصير إن أبطأت العبد أرحام وابتعدت عنا فأسرع شيئا يا جارة الله يا جارة الله يا جارة الله عادت العادون وجاروا ورجونا اللهم مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا أي الله تكسبوا بيرنغو ينقل الدوازة في أبانتو بانو بيرنغو باتبين uberenga obatebenkeze emitima gyabwe nga baddiziddwa abantu baabwe tukusabana bonna abataddemu amaanyi okubeera nga banoonya abantu baffe ayi Allah tukusaba obongere obuvumu naffe tusigale nga tukyaliyimiriddewo ku nsonga eno y'okunoonya abantu baffe walhamdulillahi rabbil alamin nsigadde nze Sheikh Kato Mutebi Khalidi Malende okuva mu famire ya Shamimu Malende neyanzanyo neyanza Wenda ni wogamba people power oyanziza Sheikh basabe ndwanika agenda kusaba nasabira kubasaba bwoba nsaba sigenda kulwawo esaala tekitegeeza nti olwawo nnyo kisinziira ky'osabira naye bw'owulira ng'oyagala kuwanika emikono gyo ogiwanika mu ddakiika z'ensabira bw'owulira ng'oyagala kufukamira nakyo kikola buli omu kyayagala tusaba Katonda oyo ali waggulu ennyo Mukama Katonda waffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu tukuŋŋaanye wano ffe bannayuganda era eno fulaga yaffe bendera yaffe ke kabonero kaffe
ffe bannayuganda tuzze okulaajanira gwe Katonda nannyini buyinza avuga amawanga ataliiko kikulema. Tuddukidde gy'oli gwe Katonda w'ekisa, gwe Katonda yakuwa Yahwe, Katonda Adonai ali waggulu wa buli kintu. Abantu lubeerera buli we badda gy'oli naawe obaddira. Watuwadde amagezi mu byawandiikibwa nti twenenye ebibi byaffe ffe ng'eggwanga. Kaakano Mukama ffe abakuŋŋaanye wano ku lwa bannayuganda abalala bonna twenenya obutali bulongoofu bwaffe bwonna. Buli kibi kyonna kye tukoze ekyo ekiwakanya obwa Katonda bwo, ekyo ekitali mu layini naawe tukyenenya. Twenenya olw'ebyoto eby'ekizikiza bye tuzimbye ku ggwanga lino. Twenenya olw'omusaayi oguyiise ku ggwanga lino. Twenenya olw'obusamize n'obulogo ku ggwanga lino. Twenenya olw'ekibi ekya buli ngeri yonna. Tuddukidde gy'oli nga twegayirira, nga tusaba tusaasire, tusonyiwe, tunaaze gwe Katonda ayinza byonna. Kaakano tuleeta Uganda. Tumanyidde ddala nti obuyambi bwaffe gw'obulina. Nga Kabaka Dawudi bwe yasaba n'agamba nti Mukama tolwawo okundokola kubanga abalabe bange beeyongera. Naffe Mukama tusaba nti tolwawo okutaasa Uganda kubanga ennaku yeeyongedde eggwanga lino. Okukijjanya abannayuganda kweyongedde, obulumi bweyongedde Uganda. Tusaba Mukama Katonda gw'awulira essaala, Katonda ayinza byonna, Katonda ow'ekisa, tolwawo okutulokola. Tusaasire Mukama. Bayibuli esomesa nti gwe Katonda w'ebiro n'ebiseera ojjako ba pulezidenti n'oleeta abalala. Kyetuva tusaba nti noono Mukama mukyeko oleeta omulala kubanga gw'obalina. Tuleetera omupya Mukama Katonda wa Isirayiri, mutwale kubanga gwe wamuleeta. Tukusabye Mukama Katonda wa Isirayiri wabeerewo kibuyaga eva mu maaso go etwala obulumi bwonna obuli mu Uganda. Nga bwe wasindika kibuyaga ku lwa Nuuwa n'atwala amataba, sindika kibuyaga Mukama aleeta enkyukakyuka eri Uganda. Katonda w'amaanyi, golokoka abalabe basaasaane, golokoka abatemu basaasaane, golokoka Mukama abakijjanya abantu basaasaane, golokoka Mukama Katonda gw'omuliro. Dayimooni zonna zidduke ezo ezibadde zibonaabonya bannayuganda, ez'abacwezi abalanyi zonna tuzigobaga nti genda. Okugoba konga kutono, yogera n'amaanyi ga nti genda. Dayimooni ey'abacwezi genda, dayimooni ey'abalanyi genda, dayimooni ezitta bannayuganda genda. Mu linnya erya Yesu. Katonda waffe tusabye Mukama tiimu eno gye tulabye wano olwaleero ereme kujja buzi wano lwaleero. Mukama wabeerewo okukwatagana ku lw'abannayuganda, wabeerewo okukwataganira ddala ku lw'omulimo guno Mukama. Eno ereme kubanga y'enkomerero. Bano Mukama bawa amagezi, bawa obumu. Bannayuganda tukumekume ffenna okuva mu mambuka paka mu Maserengeta, okuva ebugwanjuba paka ebuvanjuba, ebuvanjuba paka ebugwanjuba. Mukama okole omulimo gwo, eggwanga lino oliwonye. Kaakano Mukama nga maliriza njogera n'ettaka lino kubanga lirina amatu. Gwe ttaka gwe erya Uganda, nkulagira mu linnya erya Yesu, golokosa amaanyi go olwanagane na buli abadde atukijjanya. Gulawo akamwa ko oyo omumire kubanga olisobola okumumira. Gulawo akamwa ko omire abatemu, gulawo akamwa ko omire ababbi, omire abo Mukama abakijjanya eggwanga lino. Kulagidde gwe ttaka gwe olina amatu kubanga Katonda ayogera naawe n'owulira.
nange ng'omukiiseewe njogera gy'oli gwe ettaka gwe bayita Uganda nti yambala amaanyi olwanagane nga buli ekibadde kirumya eggwanga lino. Ate ensazaamu byonna bye baali bakugamba okwongera okusiba Uganda, ebyo nkugamba toddayo okubiwuliriza. Nkugamba wuliriza ekigambo kya Katonda. Katonda ase okununula eggwanga lino, ase okuliyamba. Toyambe muntu yenna nga ze tunyaga, toyambe muntu yenna nga ze tutemula, toyambe muntu yenna nga ze tusiba, toyambe muntu yenna nga ze okukola obubi Uganda. Yambala amaanyi go gwe ettaka lya Uganda omulwanyise. Nkwebaza Mukama kubanga essaala yaffe ogiwulidde. Mu linnya lya Yesu bwe tusabire nga tugamba nti yogera amiina ey'amaanyi.